jukira omusajja ono Kibalama Nkonge Moses eyali alese ensasage nga ayagala kutwala ekibiina kya banne Kibalama ekibiina kino bwe bwendi kyakulembera kyali kike era ye yali omutandisi waakyo kyayitibwanga NURDP bwe batyo bano bwe baakifuna nga bamaze okukkaanya n'emitendera mwe baayita Bobo Wine n'afuna ekibiina kino n'akituuma NUP era Kibalama n'alangirira bulungi nnyo nti ekibiina kikwasisa kyagulanya abavubuka bato embulakalevu zikitwale mu maaso waayita ebbanga lya mwezi nga gumu Kibalama n'ajja ne munne Siimbwa ne bagamba nti ekibiina Bobo Wine yakitwala mu mateeka makyamu yalina okuba miliyoni 5 eza ddoola bwe bumbi nga 18 nti ekibiina ky'ebyobufuzi batunda kitunde so ng'ate ku ntandikwa bali yagamba nti takitunze wabula n'avaayo n'agamba nti ekibiina kye bakitwala mu mumenyi w'amateeka omukulu oyo Kibalama Nkonge bwe batya aba NUP era yalina okuwanya ekibiina kye nti alina by'ataafuna bulungi bye bali bakkaanyizaako bwe batya bannaffe ba NUP Kyagulanyi Ssentamu ne balooyazi be Medard Sseggona n'abalala bazambalira ku mugongo ne boolekera kkooti ne bafaafagana n'omusango bagenda okumaliza ng'omusango baguwangudde era ng'ekibiina kibaddiziddwa mu mateeka ekintu kya Kibalama okutwala ekibiina kino mu kkooti kyataataaganya nnyo bannaffe abo ab'NUP kubanga abalina okubakwatira kaadi bangi bazisuula ne badduka ne bagenda kubanga bali bafunye okweraliikira ng'ekibiina akiyinza okulasigala kye kimu naye mwana tomusango baagulwanyisa okugenda okumaliza ng'ekibiina basobodde okukola ki okukyeddiza ate wayise mmeka Kibalama avuddeyo n'agamba nti state bwe bagamba state ebeera gavument state yabakoochinga nebaseetinga ye ne Siimbwa bajje bawaayirize boogere ebyobulimba n'ebirala byonna ebyefaananyirizaako ng'ebyo okwekitegeera agambye nti byonna bye yayogera mu kkooti state mbu yali batumye bajje bawaayirize ku Kyagulanyi n'ekibiina basobole okubanga bakibasuza of course we believe that is politics politics w'eggwanga w'amawanga ag'enjawulo bwati bwatambula era ebintu bwe bitwa ebitambula mu mawanga ag'enjawulo kino si kipya nnyo tekyewuunyisa sometimes tekyewuunyisizaako ddala kubanga we expect this to happen ensonga bwe zitu bwe ziri kale nno byebyo ebyo yo mukulu naye nga well and good kkooti yalangira ekibiina kya Bobi Wine yakino kikulembera ne banne era ekibiina kibadde successful nnyo for the first time ne bayingiza ababaka ba paramenti 6 ne bafuna bameya ne bafuna baki buli womanyi mu Buganda bayirawo ne beefunzaawo era ebintu ne babitwala kale nno ensonga bwe zityo bwe ziri mwebale nnyo okubanga mutugobera kansuubire muli bulungi.